Epstein mwebale kubera yo etemu lyonge denye nakuzino abantu batema bandaba at least ko every day mubaudi get soma mubye tugoberera muba mwembozi yetem either family wise friendly wise kwegamba etemu mweli mugwanga litirivu olemberezi genda maso esali nungi tetumanyi lwacho obutemu bweyongedde abantu bali mukutabana nabo kulevoze ezenja ulu ngabo okyulira waliwo mukuru amanyikiddwa nga Andrew Asaba myaka 59 ono nga mwekisi wa migugu muwino omu myaka 59 yasobodde okubanga atemula eyali mukyala we obwakitegeera abadde mukyala we yamuzaalira abaana amanyikiddwa nga Jane bona baana ye nga wa myaka 45 bano bali bafunamu obutakkaanya mukyala Jane n'anoba ew'omukulu ono Andrew Asaba n'agenda yeepangisiza akazigo abeere eyo mu bitundu by'ennabwerwe eyo mpolampola gy'abadde akolera emirimu gye egy'okutunda emyera gy'amatooke mpolampola ono omukulu bakye kiki ekyakyamubagudde n'aluma omukyala mu maka ge ebyavuddeyo biraga nti yamutuze bw'amala okumutuga n'akwata omu ku baana eyabadde wako omuto n'amugyawo n'alumba gyebadde bakolera gye batundira emyera ewabadde omuwala omukulu amanyikiddwa nga Angela eyatottodde kitaawe yazze ku makya nga apapala ku ssaawa nga 2 bw'atuuka ku ssaawa 2 n'amuga akwata ekisumuluzo nti ate ekisumuluzo kyaki nti akwata ekisumuluzo kino ogenda olabe maama wo muleseyo waka naye alabika mulwadde okusinziira ku mwana wa Angela ebyadde annyonnyola nti ye tikale naye ye olwamaze n'akwata boda ye n'alinnya n'agenda ng'amaze okutemula omukyala waka amaze okumutugumbula ata kwasiza omwana omuteesuula nga munaye kigendo leyo ku nnyoko alabika katali mulungi so nga amugamba genda osange omulambo gwani gwa maama wo omwana gwe okufunamu okutya neyekengera ng'alaba ate bebi muto waabwe gwe bajje waka avuddeyo nga embeera gy'alimu naye si nnungi ajja akaba maziga n'afunamu okutya n'okwekengera agenda okukubwako essimu okuza banneiba banneiba bamugamba munnange maama wo ali mungi tetumanyi wa wali naye tulaba wangale omwana gwe okudde alaba embeera maama we gy'ebaddemu kubanga kitaawe yamugambye nti maama mulwadde omwana agenda okugguka nga maama baamutuze obwakitegeera niwe unya obusungu abasajja n'abantu gye babujja because bano baali baalimagana obufumbo bwagaana omukazi n'asala bagende eyiye n'abaana alabikena tuka okutunda emyera n'okulenga ebiddako obwakitegeera kati wuuno fainale obusungu muja gye yabujje n'abaluma ne gye bapangisa ne gye babeera n'amutugirayo obwakitegeera n'obanga olisa abaana bo ng'ali mu mbeera etegerekeka naye oluvannyuma bwe butyo gwagenze ogwabano so bintu si byangu era bizibu owokitegeera naye ngaoluvanyuma polisi yasobola okuba nga intervininga mu keesi eno era bano ono n'akwatibwa omukulu nze wasemaneyo mwebulinnyo okubanga mutukubeera.